neyanziza nnyo neyanzeege mu butuufu okunsumululira ku tulino mbutuufu ojjeko mutikwa ku mugomba era ojje entikwa ku mugomba. Kale nange nja kubayiriranga amawatangululu kubanga naalinya bagamba nti omukazi talinya nju neegwa munyale. Kale kanebe kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi oba okwekenenkulanga omubooge bagunoga kibbo ate ne gudda muganda nogamba nti owa naye miguwa bw'asanga nga mu nsiro mu butuufu mu nkusifu nga mulimu ensiro ebaddemu naye nga asanze egenze era aba n'essuubi kubanga bagamba nti omuyizzi tafa akasolo ke kafa. Kale aba mugumu nti luliba olwo ndikola ki ndikatta njukira nti ekitatta muyima tekimumalaako nteeze. Mwebale nnyo mwena abatugoberera muli balungi nnyo okutugoberera ate n'okufaayo okumanya ebyensonga. Nja kubajjukizanga ekitabo ekiyitibwa Olulasangeyo buli lwe najja wano ku mukutu nti ekitabo kino nze muwandiisi w'ekitabo kino eno dictionary y'olulimi Oluganda. Omuzadde wenna andaba ogenda kukola otya abaana n'obanyonyola otya nga tobagulidde ekitabo kino. Naawe omusomesa andaba ogenda abayizi bo n'abazadde kubanyonyola ki nga tolina kitabo kino mu library essomero lyo. Fuba nnyo kifune gwe omusomesa headmaster, kifune omuzadde olina abaana waka, abaana basome bayiga Oluganda, bategeere ebisoko, bategeere engero, bategeere ennono z'ebintu byajja bitya, bategeere ebintu ebyenjawulo. Kale gula ekitabo kino Olulasangeyo nze muwandiisi wakyo Sengule 222 n'ekitabo Effumbeko ly'ebisoko. Nja kubangawo okubategeeza n'okubajukiza ati nabawandiikira kino mmwe kibayambe okubeera nga namwe mulwanira olulimi lwammwe n'okulukuuma. Kijja kuba kirungi nnyo. Leero ndi wano okubategeeza ku nnono y'ebigambo oba ebitundu byaffe eby'omubiri. Ebitundu by'omubiri ebisinga waliwo ebitundu by'omubiri ebimu bye nakolako okunoonyereza n'enzuula ennono zaabyo era nga ngenda kusooka kunnyonnyola omumwa. Lwaki Abaganda bagutuuma omumwa? Abaganda baava dda nga beetegereza nnyo obuyonjo mu maka gaabwe ne ku mibiri gyabwe. Kaakati omumwa guno olw'okuba nti nno baalabanga abasajja nga ayinza okumera ebirevu n'ebisakaatira kuno kwonna kuno. Kale ng'akabonero ak'obuyonjo nga bafuna obumweso oba obumwano ne batandika okumwako ebirevu ebyo. Kati guno bagutuuma omumwa nga guva mu kikolwa ekyokumwa ogumwebwa omumwa. Kati ekigambo ekirala ennyindo lwaki bagituuma ennyindo? Kyava mu kikolwa kye bayita okuyindula. Nolwekyo ennyindo kigwayo nti ennyinduzi eyindula. Okuyindula katugeze omuntu aba alwadde ssenyiga akwata ku nnyindo n'anyiza, okwo kwe bayita okuyindula. Kyova bagituuma ennyinduzi, ekyasalibwako oluvannyuma oba ekyajja kikyuka neefuuka ennyindo. Ne tutunuulira ekitundu ekirala olulimi. Olulimi lwaki balutuuma olulimi? Ekigambo ekyo mukikomya mu kkubo nga ngenda okubawa ennono yaakyo oba ensibuko. Lwaki balutuuma olulimi? Balutuuma olulimi kubanga lulimirira era kigwayo nti olulimi, kigwayo nti olulimirizi. Luno omuntu waaba alimirira omuntu era akozesa lulimi lwe. Abantu babeerawo nga balimirira. Mpozi mu Luganda omuntu alogesa olulimi naye tumulina bamuyita endogobanyi. Bw'oba oguze kino ekitabo Olulasangeyo osobola okusanga okunnyonnyola okusingako awo. Kino ekitabo ekinene endogobanyi. Naye nga olulimi lwe lulimirira. Okulimirira guba mutima mubi ogufukuutirira oba omuntu n'akozesa ebigambo ebifukuutirira omulala n'okumulemesa. Oli ayinza okuba alina kyatunda naye ng'omulala tayagala akigule, n'akozesa olulimi lwe n'amugamba togula, n'anyooma nagatu kibi ogula kyekyo. Lulimi lwe lwakozesezza n'alemesa munne. Olulimirizi. Olulimi kiggwayo nti olulimirizi kubanga olulimi lwe lulimirira. Otegedde. Kakati
amaaso nago bagatuma amaaso kubanga galengera ekikolwa ky'amaaso gano okulengerera ewala kye bayita okusooliima gasooliima kyobola bedde omuntu bwe yabanga alina kyakulaga ng'ayinza okugamba nti sooliimya amaaso go olengere emitala okitegedde n'olwekyo kigambo amaaso kyali nti amasooliimi amaaso gasooliima kale erinnya eryo nalyo twalifuna mu ngeri eyo bwe tutyo kakati ne tuba n'ekibatu kubanga bakiyita ekibatu kubanga kibatula oli bw'aba alina kyakuba ng'akozesa mukono gwe ekitundu kino kyakubisa ayinza okuba ng'akuba muntu luyibaga nti amubattudde ekibatuzi ekitundu ekyo ekibatula kati twakisalako tukiyita ekibatu ate ekigambo omukono oba ekitundu omukono ne bagutuuma omukono kubanga gwe beetegerezanga ebintu ebyenjawulo ebikolebwa ebintu ebirala ne bajjamu amannya ne bafunamu amannya omukono gwe gusika ekintu awantu ne bwe kiba kibala ng'okinoga okijjayo n'olwekyo bo abedda nga bw'omanyi nti nabagamba wano nti olulimi lulinga nga bw'olaba omusota bwe gukula gweyubula kati n'olulimi lweyubula okuva ku mulembe ogumu okudda ku mulala waliwo ebigambo ebimu bye twogera naye nga byakyuka nga si bwe kyali okugeza ekigambo omugole nabasomesaako wano edda tebamuyitanga mugole mwero gwe muyita omugole edda bamuyitanga omugule nga oli bwajja n'ayogera ng'agezaako okwogereza omwana muwala nga bannyina bamugamba nedda totuleetera bizibu omwana oyo ow'obuwala mugule baamuguze n'ebintu baabireese omugule naye emirembe bwe gijja gikyuka ebigambo bijja bikyuka olulimi lweyubula ate olulimi lukula kakati kyafuuka omugole naye nga kyali omugule otegede kakati n'ebigambo bino weebityo omukono baaguyitanga omukunukkiriza kubanga gukunukkiriza n'ebiri ewala oba kibala n'okinoga so kati kyakyukamu tukiyita omukono omukunukkiriza oba omukonokkereza oluganda oluwulidde ndowooza kakati manya ensibuko y'ebigambo nga bwe byajja amagulu gano bagatuuma amagulu kubanga edda okutambula olugendo oluwanvu kye bayitanga okuguluka era nga bagayita amagulusi kubanga gegaguluka gegatambula okutambula edda abantu bedda okutambula olugendo luwanvu bakuyitanga okuguluka wewaava ekigambo amagulusi n'olwekyo kati bakisalako oluvannyuma ne bakituuma amagulu otegedde ensonga kati nno nja kudda banyonyole ebika ebyenjawulo oba ebiti ebyebitundu ebitali bimu wano mu Buganda nga bwe byajja mbalageyoko ku bika by'ebbeere oba ebika by'amabeere ebika by'emikono ebika by'amaaso ebyenyindo n'ebirala naye ng'olwaleero munzikirize nkomeko wano ku bitundu bino eby'omubiri mpozi n'ebitundu by'omubiri nga sinaba kusiibula birina oluusi amannya ag'enjawulo okugeza ebituli ebibeera ku nnyindo babiyita empuliiru ate akatuli akabeera mu kutu bakayita oluwe ale ekigambo kino oluwe kirina amakulu mangi nnyo waliwo oluwe omuti enkoko kwe zisula waliwo oluwe enviiri ento ku mutwe waliwo oluwe omuddo omuto waliwo oluwe nga kitegeeza ekintu ekiweddewo ekintu nga kiweddewo yalina nkoko nnyingi naye kati luwe zonna luwe olwo luwe kati oluganda lugagga otegedde ate olina kugamba nti ku muntu ate kuliko ekitundu kye bayita omuntu kabeera kannya kabeera wansi wano waggulu w'omumwa wano akannya ako abeera abasinga balina obunnya obwo ate abamu tebalina bunnya obwo otegedde mpozi n'ekigambo amannyo kiggwayo nti amanyoola mmere oteeka emmere mukama tosobola kugimiranga bwegitaddeyo osooka kugigaaya amannyo gano gaba gaginyoolanyoola kyava bagayita amanyoola mmere mwakisalako obusazi mukikomya mu kkubo ne mugamba nti amannyo kale basebo ne bannyabo naafiira nkuute
sifiire enkuute. Bagamba nti nninda gwenjota afiira nkuute. Naye bw'olaba nga nyirimu ayimba ez'engero ate gwe tosika kikunta ng'okizza ku mutwe. Mukkirize bw'abeera mu gyona nga wano wentuuse mu butuufu bino mbikubi olukumu mutwe kuba kukwata bukwasika lebuzo ate n'asitula emyali n'agyolekeza wanaagyanika. Ne bw'abeera mukomazi nkacyagga bw'abanga nkacyagga awedde ate munnange akwata bukwasi mbogo ze n'azoolekeza ekyano. Komyawo Ssaabasajja Kabaka awangale.